Omutima mpulira guyiika, nkusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, babitondeka. Ebyaliwo nakyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Ebyange nolye byonna nabireka mbe naawe. Omutima gwange nenkuwa, kyenkusaba nesige, kuba ndiwo. Guno omutima guwo. Ontumbizanga kayitingereyo mu malungu, nga kasana kememula. Ompisa bubi nga nkoye kwe kugenda. Kibuyaga nga bwakunta enfuufu, siraba nagendaga. Ekireyo mu matumbi pawamukange, mbuze takuse biwata. Kitengejja ku nyanja bwe mpamanta, biroto byantiisa. Kusaba ongumye, ngumye era nsuubiza. Ebigambo bireke, babitondeka. Ebyaliwo nakyusa, nayisibwa bubi, lutalo lwakiyekera. Kale nesiga, ngumya era nsuubiza. Nga gwe tojja naawe, gw'olabye nze siiseemu. Ng'olowooza buli kanaku tuyitawo, waliwo ekkubo eddala eddene eriyita wali ne ligwa wano ku geeti. Eh, kati ndowooza tugende. Uwa. Ii, Karen, kiki? Luthi, sigenda kujingira. Karen, tozze ogamba ki? Ah, ffe twayogedde ne Karimu ku Karimu, nazze kwogera ne Karimu nekiggwa, era nzize nkutuuse ntambule ŋŋende. Luthi, siyinza kuddamu ezo ntalo, omukazi bwankuba. Ate Karen, nno naawe oli mutiitizi. Oŋŋambye tujje nga mmanyi ogenda kujja ku luno omukazi Nkuwerekere. omukube. Luthi, nze nnwanya entalo nnyingi ez'okuyomba, sirwananga gwa lutalo lwakunkuba. Ate Karen, oli muntu muzibu. Kati okimye eki? Luthi, abantu bakere ku makya bampulire nti Kereni waabwe bankubye, omukiga yantuddeko, olaba akaabya gwe, ate nze Kereni. Kati gwe bulijjo mmanyi gwe oli mayinja. Eh, nze ne bankuba sirumwa. Olaba gwe omuddugavu walumwa, ate nze Kereni waabwe. Karen, ate saagala ebintu bino biteekemu katemba. Kati mu bufunze ozze kukola ki? Kukutuusa wano wennyini wenkomye. Karen, naawe tuyingire omukazi Luthi, tugende omukube. sisobola, sisobola. Ezo entalo nazikulekedde okudda eyo ng'omukiga agenze bwe bankuba. Karen, omanyi obusungu bwenziza Bwe nabwo. banzigyamu eriiso. Ntunuulira Luthi, Luthi, ndaba bwe ntunula ddala nga bankuba, bankubira ki? Eh? Nze Kereni omukazi omunafu bwe nti, nga ndi munafu, Luthi, ontwale ntino bankube. Bwamenya bwentuulako. Ruth, sijja kulimba, nze kasita nkutuusizza kaŋŋende, Ruth. Karen, Yenze kenyini Karen ekikwata. Jangu naawe tuyingire. Ruth, bwe bankubira awo Eh, Karen, naawe. Ojja kunyumiza ng'okifulumiza, ate kikube. Kati njagala okikube. Nkikube nga gwe toliiko woza kikube. Ah, gwe mujja waakyo, nze sirina bwe nkiyita. Njagala okikwata okikube embwa eyo. Bye. Kyokka mulabe Karen naawe. Ah, oba toyagala bireke naawe. Mbadde ayo ewaka nga kano akaana kajja ne kyali waako. Ruth akomyewo? Eh, gyali akomyewo, naye mwana okusinziira omuwala engeri gye yeewaanyeemu ne Ruth, embeera gye muwulidde musangako Ruth ng'akaaba. Akaabye awo obuziga bwa ggoonya, alimba. Akaabye ne ngamba oba Rose tumute agende mwana, kuba kati yeewaanye nti akanyize no, naye aŋŋambye mbu simanyi edda kataba likuulemu maani. Kati ogamba Ruth omulabyeko ekinuubule kyonna kyonna? Sibifuddeeko kuba naye mbadde era mbyematirirako nga sibawa budde. Nomanyi nze kyenteesa, Ruth Rose yandirekedde awo kukozesa amaanyi, kuba kati amaanyi galina mangi nnyo ku kali. Ekyo kyo kituufu. Okimanyi kyonna kyonna kyabamutuusaako eba murder case. Ate kati Rose tumuta tutya nga Ruth akyaliwo? Contract yali ya Rose kuvaawo nga Ruth amaze okugenda. Kitegeera. Ate kati otandise okuva ku mulamu, otandise okufuna olulaavulaavu. Si lulaavu, kuba ekyamazima njagala nviire. Naye mwana embeera gye bakataddemu ye mbi. Anti kati kye tulina okukola, tulina kwogera na Rose. N'akendeeza ku bibonerezo. Bw'aba abadde akakuba ŋŋuumi, kati akakube luyi. Okitegeera? Bw'aba abadde akasotta busosi bw'ati, ate amukuba etteke. Naye nga talina kuvaawo naawe. Oba nze nafunyemu n'ekirowoozo, oba wano nveewo ŋŋende. Ate kati eyo ensonga eyo twagyogerako. Tuddamu kulowooza bintu bya kusuulawo naye maka go lwa nsonga ezo. Ate kati ova ewuwo weezimbira ne ssente ezizo, ogende mu mayumba g'abasajja, ag'amayumba galina ebizibu byabwe. Ate ogende eyo oboneebonereyo akasente akandikoze ebirala ate okateeke mu renti. Ekyo naawe tokikola awo oba tobaze. Nina kyali wange nali naye eri. Ennyumba ye eri tewali alimu ate ngirinako access. Nga njagala ngende embeera eyo mpowe, embeere mirembe. Paka embeera yonna yonna wenadda mu nteeko. Naye tokikola Karimu, tokikola. Gwe kola bw'oti, gwe muleke oba bamukuba ne bamukyusa oluba bwe banaagenda ku poliisi. Ezo ensonga teziba za poliisi by the way. Bajja kukutwala mu nsonga z'amaka, waliyo batuuze ab'amaka. Gujja bagamba kimu, nze bakazi bange mbalekawo ku makya ne ŋŋenda okukola. Baafunyemu obutakkaanya ne balwana. Okitegeera? Era bajja babuulirira awo, babagambye temuddamu kulwana bulabula, ng'eno mission egenda mu maaso. Tolina na kuva waka ekyo tokirowoozaako. Ate jjukira n'Abaganda balina olugero olugamba nti suula omuggo oyonoone omwana. Okitegeera? Ruth muleke ayitemu eyo embeera, agenda genda, tosalawo mangu. Okitegeera? Mpulira njagala beera mirembe. Kati laba kitunulemu kirabo wange ali eyo ali lubuto, oluusi aba ayagala owummulamu nange tubeere awo nga tewali atusumbuwa, nga tuli mirembe gyaffe. Kati muleeta ntya mwagi emisonto egiri ewaka gyombi? Oli akuba banne, oli andeekaanyira yeesiba ku bantu. Kitunulemu naawe okirabe. Ne muganda wange olina ebizibu. Kuba kati wulira Kirabo, nze Kirabo mbadde namwerabira nadda. Ate nzijukira lwe twasembayo okwogera ku oyo omuwala, nakubuuza olubuto olwo lwange. Simanyi wanziramu bugere oba sitoole ki? Kituufu, bugere bwange, enjala n'obukoowekoowe. Naye nga wali owuliddeyo omuntu agaba omwana lwa bukoowekoowe mbu bwafaananya oli? Busobola okufaanagana. Butya? Kati nze obukoowekoowe bwange bwa bbulaaka gwanzaala n'obubwo bwa bbulaaka gwanzaala. Ani kati obwange bwawukana n'obwo, bwange buwanvu mukko, obubwo bumpi. N'obwo oli buyinza obba nga buwanvu. Karimu, tukole bwe tutyo oba tukwate ako akawala kiro saawa 9. Kitegeera? Tukatwale oba tukasuula mu nnyanja oba tukaleka eyo mu mabiri eyo mu makkati. Baita tuyinza n'okukasuula mu mwala guno ogwo River Nile n'ekatwala e Congo. Njagala nviire naye nze sobola kutemula muntu. Sisobola ekyo, kyo kisobola, tufune amagezi amalala. Ate banaatutegeera. Kati singa kalama kitukasudde ne kalama. Ne kagende omwala ne gukatwala e Congo. Ne kakomawo ne full force. Muba muwedde. Kati omugezi tukwate ono omwana mpola, tumugamba alekerawo kacunya ebyo byakakuba, tukwate bulungi ensonga tuzigguse nga tewali n'omu alumiziddwa. Kyokka kye njagala. Ekyo bwe kinaakolebwa, ebisigadde nja beebaza bwebazi. Naye nga tetulina kukola ki? Tolina kuva waka, tolina kujja Rose waka, ekyo ky'alina okukola kye ky'alina okukola. Maama wasuzeewo. Nyabo wasuzeewa tekawulira? Ombuuza ngani? Tokimanyi nti ndi boosi wo? Mukama wange. Tokimanyi nti ndi boosi wo? Kuvadde. Kuva lwajja mu maka muno. Tokimanyi nti ndi boosi wo? Kakati no nyabo kankubuulire. Gwe wajja mugana amaka n'onsangamu. Ombuuza ombuuza gwonzaala. Gwe olw'okuba jjo wanzizeeko n'olaba nga atalina mwasirisi ng'olowooza sobola kuddamu olw'okuba oyogera ebyo ebirimirimi bye sitegeera. Oli kunzira mu lusi ndi mukama wo. Nkuddamu. Toli mukama wange nkuddamu. Ogenda kunkola ki? Ki ky'ogenda okukola ekisinga kye wakoze jjo? Olw'okuba olaba wenna oli munene olinga envubu odde ku nze ontuulire okola ki? Olowooza nze sirina maanyi sobola kukuba. Olw'okuba jjo nakuleese, olw'okuba nakuleese. Olowooza sirina kye nsobola kukola. Omanyiira bw'obuntuga okola ki? Nze sobola kutuulira. Sagala byakumanyiira ebyo, ani gw'omanyiira bw'oti? Wamera. Wamera. Namera. Wamera. Namera, namera leero ojja kuntegeera nti namera ani gw'omanyiira. Nze ontuulire osimanya ki olw'okuba oyogera ebyo ebirimu byo byesitegera. Namera. Omeze. Meze. Maama omeze. Meze. Okimanyi nti leero wenaakutuulako nja kukutuga butuzi ofe. Nkutuulako ani nga nze ndi wano nnyimiridde. Nange nja kukutuulako. Siwulidde. Ekyo kyennyini. Mwana onaakusitamira tolaluga mu nju omwo ogenda kufa gwe wenaakutuulako. Sitamira oba okola otya nga bw'okyogedde nange nga nkusitamira. Wangi? Ekyo. Nomanyira olw'okuba olaba oli munene olowooza ogenda kudda wano mmereko ntuge ndi muwala wo gw'onzaala. Oli mukozi wange, tokimanyi nti oli maidi wange? Kaakati maidi olina muyisa bw'otyo nnyabo. Olina okukola bye mba njagala, olina nakugondera amateeka gange. Si leero. Neesonyiwa. Gwe ŋŋenda kukuba. Ŋŋenda kukuba wansi. Sookoleke. Ogenda kunkuba ate kati nkoze ekimanga. Ŋŋenda kukuba wansi. Omezeeko nnyo. Omezeeko. Muno nja kunyiga empamyo. Empamyo? Nkunyiga empamyo. Aha, empamyo ogireke tebaddeemu. Wansi. Maama, kati Wansi. Kati obukambwe bwaki naawe? Omezeeko. Ofunye n'obuvumu obunziramu. Nkozeemuko. Ofunye n'obuvumu obunyanukula. Nze ebigambo byensumattuse busumattuse. Kale wale unikasho. Ninza kufute mbwenu ninza kukwata nenkuniga mpaka. Kati muntu gankoze eki? Kumerako nyombesa ngani kali wano kaneegirako kambogolera nnyini. Tonnasiimuula nnyumba, tolina kye waakoze. Oyagala ntandikira ku kimaama, ntandikira ku kinsiimuula nnyumba, nkuleetera juyisi, nkutereyo mazzi gakunaaba. Nena akanyama nnuma, ninyiga masaagi, yanguwa ate. Nyiga masaagi? Bannange kati kino nkitandikirewo. Wangi? Kiki ate nnyabo, ngenda kunyiga masaagi wali. Ompisa ekifuluusi kyaffe n'ompisa eki? Sirina kye njogedde nze. Yangu. Sembera wano. Nyiga. Agala njogera bukigalo simanyi. Anti buli oyogera bwamu aye gw'onvumiramu. Nga weerabidde nti nze mukama wo. Nyiga. Keren. Anji. Ogamba otya mwannyinaze akabanga nga kaddo kabadde kawanvuwanvu mukko. Ebbanga ddene munnange. Era bwe mbaddeyo ne ŋŋamba waayi. Kanzire eno waliyo abantu bange. Kirabo wange ndowooza ha kwandabirako obusungu anaabeera na bungi. Kirabo talina ttabbu. Mpasiga n'abulaga ggwe. Talina ttabbu, alina okumanyira embeera eyo abasajja tutambula. Abasajja tulavulinga nage ayiye. Abasajja Abasajja atambula naye nga omanyi era embeera munnange. Kasita otuuse eno. Bulamu bugamba ki? Bwentyo sirina nnyo ttabbu. Tuli mu struggle. Bannange. Ono asika eno, ono asika eno, ono azza eno, oli azza eri. Nti buli omu ali struggle weekola ki? Weemunyigira. Naye ogwo omuyaga gujja bulijjo. Luliba olwo gujja. Ng'era bw'omanyi ennyanja. Ennyanja egenda netabuka. Kituufu. Amayungu ne gakuba eno ne gakuba eno nefuukuula ennyanja yonna, nolowooza nti teteeke. Naye emala neteeka. Naye bweyitawo akaseera katono nnyo, ogenda okulaba nga ennyanja yonna eri flat, Bwe kiri. nga tewali wadde ejjinga eritambula. Nkitegeera, mwana we. So ezo struggle nazo zijja kukola ki? Zijja kuggwa, insha Allah. Naye nga ndi awo, eregera nekunyiga ngaomusajja. Kikyate? Sibaji nakumanya. By the way, wangambako nti mulinamu obuzibu ne Daisy. Eh, nti ne Daisy tetuteredde bulungi. Wangamba. Nekugamba nja kukubuulira. Yeah. Eh, naye kale anyway, kale nsobola okubuulira, manyi wantandike nantya Daisy oyo. Mukyala wange okimanyi bulungi nti mwagala nnyo. Nkimanyi. Naye omanyi ebigambo bino engeri gyebitambula, gye bitambula ennyo. Simanyi wa gye yabijja, naye nga tabyekakasa bulungi, nga kirabika waliwo omuntu eyamuwa information nti nze n'Ekirabo twandibanga olukwe lwa Kirabo okuva ewaka bamunoonyeza buli wamu wonna wonna tebamulaba, nti Nti tuli lumu. nandibanga ndulimu. Ate olubaamu ne sirubaamu. Munaye ngezezaako, nengezaako okwewolereza mukyala wange, mugaye nti munaye si bituufu, si biki, naye nga ye yasazeewo dda, anyiize n'atambula n'agenda, era ennyumba n'agiggala. Kati osulawo? Ah, nsulayo mu nnyumba, yagiggala, nze nemmenya nenkola ki? N'oyingira. Nenyingira. Era kyovola mbadde sikyabeera nnyo wano, ngaolusi mbeerayo waka nga nkuuma nju yange. Nkitegeera, mukwano. Naye ngezaako munoonyako akyambuze, era simanyi, naye nga ngezaako okulaba nga munoonya mwegayire mukyala wange asobole okubeera nga akomawo. Akomawo Eh, waka. Waka mukyala wange mwagala, okimanyi. Naye kale era nze siina nnyo obuzibu, era Daisy bw'aba yagenda. Ah, sigambe nti yagenda. Gamba waliwo ekintu ekiyinza okukutuukako ng'omuntu, n'ogamba nti omuntu ono kansooke mwesonyiwemu, naye kugamba newemu ka break, newemu ka holiday, nvire omusajja ono oba omukazi ono, mbeeko gye ŋŋenda. So kati nze nsuubira nti gye yagenda eyo ajja kumala akole ki? Tajja kudda, tajja kudda. Era nsaba Daisy egyali yonna, Mukama amuyambe. Esaala gye nsaba, Mukama Katonda nyambe Daisy gye yanobera abeereyo, tadda. Okugjako ekigenda okunuma kiri ekyo, olubuto yagenda nalwo. Eh, alina olubuto, kyova ngeza kulaba nga ngeza. Ate gwakusinga. Eh. Kyokka nakugamba nga oba tulugyemu nga luto wagaana, kati agenda tuuka eyo azaale omwana. Ah, Keren, tokirowoozaako, ngezaako nze kunoonya mukyala wange na mwana wange bakomewo mu nnyumba yaabwe, tubeere awo. Ah, ekya Daisy ekyo kireke, kubanga nsaba saala Mukama nyamba. Kankuwulire, olunaku lwolikera n'omanyi omuntu gw'obadde osula naye mu nju, Eh? Ojja gamba nyinaze walwawo. Mbu Daisy kiki? Mbu Daisy olina ekintu ekibi kyomumanyiko kyesimanyi? Nkugambye, olunaku lwogitegeera omuntu gw'obadde odiringa naye. Kati kankubuye, she's someone asobola n'okuyisaamu ekiso. Daisy wange mwogeza ddembe. Mwogeza ddembe oyo. Daisy wange mutambuza ddembe. Mutambuza ddembe. Ng'ayinza okunkola ekikyamu. Gwe linda, olaba babeerawo nga beesirisa, kumbe nze nkubuulidde olijja ye. Ate kati era mbonaabona ki? Esaala gyengenda osaba eri ekyo, Mukama tuyambe Daisy agende taddanga. Bw'oba otuyambye notuyamba olutoyo ne luvaamu, siina buzibu. Yesaala gyenkusabira. Leka gwe mmale okufuuyisa, nzija kuba byotandise esaala zosindika sizitege. Esaala ojja zigumira. Sikulimba, Daisy oba agenze, ffe twamuwona. Naawe. Gano ojja kusekolooze nti nsaaga. Yeah. Wabula singa Katonda onyambye Daisy n'ataddira ddala wakawa. Inside your heart, heart, 'cause mine is empty without you. Mpulira nga nsanawo, muli nnumwa ng'ombuusabuusa, ombalagala ninga lumiddwa kamwaka. Omukwano gwo gwansesera mbanga lyeyo ku mwezi, ekizungirizi ky'amapenzi kintwala.